yasara okwegaana nagamba siki sibituufu muba mukyatunka mukyanyonyolagana ne muganda wo kale ajirawo mwetegereza embeera bulungi nnyo kale obajja nayongera okulumiriza Nenga mazama tu kwa bilabi. Ndiraba. Ntotawa jiru hapa. Ndiraba. Olabi ntokutabu kila mkazi wali mchamu. Wali mchamu. No mutabu kila nyonyonyonyonyo na yogele kwa mbizi. Ika nangu tiyandi wa demuganda wangu. Ndi olabi, olabi olabi olisonga wazifa. Mulabi. Omuto mina mungu. Toso anakuliza mkazi wa mnyumbu lukuwa mganda wali. Wewe gonza wande tero. Wande tero. No manyiti abata agenda kunzitila wakende. Ye kwena we. Biti miwe yombe yombe. Mwana mwa akufuwa mide wato onde. Kwa inza kunzitila kumuganda ale. Zena kuna ukulu mga mile. Katigenda na ye kamba vile. Kamba lekela mbata kwe. Mutuari. Togenda mganda. Atika zekia kwe kule. Zena kuna mganda wano. Na ye kamba vile. Mganda mganda. Togenda. Kamba vile. Uyo. Katino biyevyo ni vitu sichi. Sibi yangu. Mkazi tajero togenda. Mkazi wabancha ye. Anovie nja funu omulala. Nengu togenda wanu uwa wanu wange. Tulibaru gada tuasigala hapa. Mkazi mlekavi ni mkazi. Mamu togenda muganda wangu. Sijia kulemesa mkazi wakala. Oli mkazi wakazi. Mkazi tujia funu omulala. Nene kangelebe ye wange. Togenda. Wanu ndi wa mshara wu. Wanu wange. Wanu wange. Mkazi tusobolo uwasiza wu omulala. Mkazi tujia funu omula, muganda ange togenda. Tuli balu ganda. Mkana tumuleke mbufungo we. Kantambuli muleke. Echijia kola. Katiguliti zanze muganda. Anja nyo nyo na makabu. Ato ulala. Toda anga mfuka amida mkazi. Bada nyo chikola. Toda anga mu. Oli mchala u. Nanti ndi wano ndi makabu. Wani nyo kuchikola mfuka amide. Aha. Ganu makabu. Gange. Agange gaba makago todda ngumfuka mira mukazi ali mu mukazi wabano je tujja funu omulala mukazi tusina mugoba ochitege mugoba mukazi wangu wabwa ntogenda goli muganda wange oli namula bulabi bukuru omukazi wetadda muna kunsi wayo kota mmanyi atansumbwa nime sabaganda banga atafuma mukazi sizo je kushaka nyo ah
omukazi obagenda agende tusigale mirembe ne muganda wangu omukazi tujja wasomula lebe biveko siko bya mukazi baba ngine nedda togenda omukazi oba wano wamule myako lechi omukazi wana pa makaga na agenda tujja kuba kya mirembe nga tufuna omulala tujja funa omulala omukazi abere makage tujja funa omulala gana makagange ekyo nagambe muganda ange ekyo kimenye wonti gali makaga mukazi amakagange nze nyini wawo bwebanga sigange gwoli muganda wange ganugago nawe makago ne siga mukazi oli ajja okufumba bufumbi takulemesa wano bwana kiriza bwana jane bwana janja kumweto ndira Steve kamire musibule ngende bulungi yatengere ngamu anize nenga mvude wano makaga kakati okuva olwo jukira omukansaja wala masomoleza muganda wa eyo yali entandikwa eyakalule okukyusa embeera ze waka kati nsoka yebuza ekibuuzo kyekya tuza kalule mutaka yalekera okutula mu nyumba ngasiiba wali wabweru wa makago mu nnimiro alimira awo mu bisubisubi nga mwatuula omulaba kumba atabula bwe bamugambako n'anyiiga Ono wowendi. Kati no veri yone wakano tule no mutaka chichi. Mwangu ba mutebe mu nyumba zamu. Akugoba wana olokuba nagamba mukati chichi. Ne wana kutaka wentu demu ngobewo. Engwa yenzenzo zalaba wo tudde. Mwangu ba kumeza za muziri nyaka ibigere. Ne wana ero nnumbiwo. Tula mutaka. Ine chakulibaja lyo tudde ko. Engwa yenzenzo za na mula ba chidala dalo yakalo okuntu alobubi. Mwangu be mu nyumba. Ayo tugende eri. Sijage na mu nyumba zamu. Sijage enda. Mwangu be mu nyumba. Mwangu ba ko mu nyumba. Mwangu ba mpanise ibigere ku meza. Mula twagoba mu nyumba. Mwangu ba mu nyumba ya mukati. Nene chaka lyo tudde ko live ko libanja. Na ko olaba kya bugunju ku cho wali oko. Kale ndekelwa bwe bana ndeka kugame ba. Tugende kugambye kabu. Ya kuingira munju ya mu. Jangu tugende. Bado wanu wetu de wenja gara badina. Mutaka. Ne takali ya. Ne ngwa yo. Baba zino. Nze nzoza toyoza. Ne takoli banja mama. Ali banja. Hadi sija kuingira munju ya mwangu bamu. Ne wemba si banja taka. Naye ate nkuina ko obuvunanyizibwa kuba ffe tukulabirira naye sooka olabe ddala otudde. Mugende mu nyumba za sija kuyenge. Sija tugende waka. Sija genda mu nyumba. Yakuyenge. Nelelo yagala kwekwa santi era nkugobe waka. Tugende waka nacho tula mutaka we wacho dalaja. Wango badda, nongo bemeka. Ya tugende sigobanga ko ntondo, ine ntondo. Naye vaye no todda mu vere no wikam. No siri wa yako yentakali yetakali banja lyetudde ko. Kati osaze we era kumvuma ko zensobyo kugamba va muta. Kati ndaba olibanja lyetudde ko. Siri banja. Naye vawe zengwe yenzenzo zalaba wo tudde mutaka ngo mwana muto musajja. Jango tugende waka faye no tewe kubagiza mu la fayo. Sijaga na munyumba za mumutebe za mwezetu gaza. Bana, kati era muganda ugenda mugamba nkuyo nkuvumye. Naye nga nkugamba bulungi gwe no chitwala bu. Laba wo tudde. Kasigale ku takali yange oli banja. Oli banja takali yange yentu deko. Taka kuvire munanga ate ngenda kukolera. Ati wasazewo vera mu miti. Tegera nanyiga bubi nnyo nga wayomba byekala kasanga nnyo tachatula mu nyumba gwe tobera obera ku mirimu oza buli kimu kiryoke tegera sajja wateka mu maka yalowooza nti amaka gafuuka gage baba bali mu nyumba olaba mukazi ali kusima anyumyamuko kale atandika okubanja emmere agibanja omukyala Kati bagenda ko maoje. Bali mba te bagenda kudda bali mukulimba. Njala ngenduma. Aliwo kamere. Abagambe bagira babeerayo. Oluje. Bagambe bagira babeerayo. Tebakomawo kati. Nyabo jakulya kamere. Yali nnuma. Owa erindako. Bagambe bagira bakomawo. Bagira balindako komawo. Anti wano waliwo ansumbuwa. Bagambe balindeko. Nyabo jakulya kamere. Owa ye kugambe erindako. Ye ngondi bukiika.
Omchara mugamba nchari kusimu. Uwete kereze chakidako. Kalolo busungu wa hunji. Kupata gari ya mtavulo mtesi manyo. Wabu sungu ya bujawa. Ya nyoro mkazo omukono. Laba yunga. Omulaba. Mulaba. Sela sibiru unji. Bajira babera yo. Taulida. Nawe tompo ganita. Mbembe jale nnuma. Mele tenaba. Linda ku. Anti ono ya nsumbu wa mpo ganile mele. Jagala mele. Mbembe mpe mele. Wama bajira balinda ku kujia ye. Jangaba taulida. Bajira balinda ku kujia. Mbembe mpe mele jale nnuma. Nawe mpako. Tontabu kila ku. Nakasipani. Jafusa. Mjafusa. Ate kwe sagara kudamu kumani. Ilo ize otani seno kunzi jake simu yangu. Otani sokunzi jakone simu yangi. Otani sokunzi jakone simu yangi. Otani kote simu yangi. Otani sokumanyira. Gambe jagara mele. Otani sokumanyira. Wangamo kunda biyo. Kunde mele mbambe jale nnuma. Kaya jale nnuma. Kati wacho nyolo mkono. Gambe mginjale nnuma. Wacho nyolo mkono. Uli musini mkazi kwa nyama kisote gira kwe. Kati katera kume nyama. Kwa nyama kisote kazi kwa nyama kisote gira kwe. Chiri ya wisho uliwa musini suro mkwa agone jale nnuma uliwa nuligasini. Na imu sajia gotani kidedaro kumanyira. Gotani kidedaro kumanyira. Kale. Ya munyoro mukono bubinyo. Uyo. Oyo muganda wo. Ali makago. Banaji kama katonda. Na munyora no mukono bubinyo nyonga bochulira. Ya munyorira ddala. Ustegera. Omukasa sira kugamba. Kibande banyore mikono. Ndi musubya. Toyanukura. Ustegera. Gukanya kutabukira mukazi nebweru mbali nkulaba wefude bereje bulozo binano tele kumuganda wefula mujanjaba muganda mubinya ate musota ye mubi ate muto wange singo tudde wabwe ngino tule wali munyu njala katonda ampo bokka kamune mara mwanga no kutula munyumba mwa mupingira munyumba asa ni yaga nange nensa ontule kutaka ani yaga na munyu cha Mchala tagana nko mu nyumba. Ya tugende mu nyumba otule. Mwango ba mu nyumba. Otule mu ntebe zizo. Zili ntebe zizo zizange. Ah, baba. Zange zizizo. Ka tule ku takali yange ne lisinga okunyimira. Ntebe zizizo. Ntebe zizange ba zingo ba. Ntebe ba zingo ba mbala. Sija kuingira mu nyumba. Ani yazigo ba. Mchala yazi. Mchala yazingo ba mu. Ne sala musigalo okutula ne gwe. Ndabo entula ku takali ono yinyimira obulunje nnyo nga tudde ne mba mu ntebe za mu. Mukaza afune emirembe. Mukazi afuna emirembe bwe nayinga mu nyumba mukazi ajja genda. Ibe nkuwulira mubi nnyo. Ye mubi. Era ajja kuntegeera wange tajja bbeerawo. Mutebe mu nyumba wange bwamu. Oli yali agobe mu ntebe jja tugende mu nyumba. Oleme kwekubagiriza nno. Yaga yakugenda mu nnyumba mu bwangu bamudda mu ntebe zammwe nenya ku foomu. Nze baba gola wanze nerwa yabalira dda. Obala gusigwa asoose. Oba obulwadde osobola bbeerawo n'owangala n'emyaka ana. Walola bye wangala ana baba. Baga wangala. Miaka na baga wanga. Ekiriyo baba ekiriyo. Tugendele kakwe kubagiza. Kubela anu wabwe rungali. Omunganze muganda uwenji. Baba wanetaka ili nyumiro kutura ko. Sijia kuingi ya mungu mori. Bango ba munda. Nange nesigali yoko ya tuliani. Gweli wanyumira nyo. Wandizi ni tugenda mnyumba. Iyo ye yangi. Sijia genda baba. Nasigali kutakali angeli. Zilawa nechokuwa na hiru wali ya wali ya da. Hei wali ya naisi guwa sose. Inevi lozo vinji nyo nyo baba. Inzano ukweta. Tichisobu kakweta. Uchasobu loku wanga. Ibaba ndekantu ulewa ni wanjimira. Uchikiriza nti obuta kanyo obusingo buli makago. Bufude kono kono mganda wa. Ye mubi. Kumuku bane wana akola atia ngeenda muku. Uchala na. Oba agenda agende. Musaze wali ni mugamba kuka mungi ave mutaka. Aze mkuangala kungu bakati mulabe. Ngenda kumukuba ne wana akomawa sawa me. Mushaka ngo kuba mulamu. Ngenda mukuba. Obase cho nawe obato chanjagala wano bareke wano wa mu. Obato wa mu wati kuchambisa na. Empuli namba 4. Kato kumanya butakanya bwe yongite. Mm. Obo tudde mu ntebe. Mm. Oyo ne mukazi omubala. Omukazi agamba jawo no muganda. Omugamba ki? Tajja kuvaawo. Ngolago mwagala nnyo. Mm. Ne mubikani yamo kumale kisera. Nagamba jao no muganda wo. Ntola ba wenyume soko ntumuno. Baba afana na. Bya bulijjo ye. Si tewali njawulo nti obayine. Tewali njawulo.
Kazo sungu boyongede. Ataba kazo babinyo.
Oyo sika lenga yabakiriza bakalika form bakati bali abakatebe. Kati ama mukazi uwo. Uya jaso bedele waliyana. Kale. Aranso mwemo walirako. Karu. Gwe karu. Karu mpita gwe nawe, karu. Karu nawe taulida. Karu mkwana. Na yesecha wasimanya wacha. Karu. Karu. Inane wano nombieo? Karu neda. Nesonyiwa. Nedda kalu bambi soko jangu buli. Yani wano nnumbi oyagalo kungobesa. Wango besa wali. Ne wano ngobira kungobesa. Ne wano ero yagalo kungobesa. Tula nkubulire kalu bili byagwa. Ah ndeka. Kalu nawe. Kati tulira byegamba. Ndeka ne wano yagalo kunnemesa ongendera. Ndeka manyi nti okuvedda nedda kalu nganze njagala gwe. Eh. Wadde tochimanyi. Uli mutemu? Ate ndi mutemuwa. Ndeka tonzisa. Kalu wancha ila dala. Ndeka mukazi watu. Na mkamu. Gwe gaide njabu, ndeka mukazi watu. Tula tuogele. Tongo vya. Tongo vya. Gwolo zorio msajja mwagala. Eh. Kwa chile msajja chagala kankuru. Wanu wa mkuru wa gwa na inesili uwezi. Antio ina chuta mani. Maulina. Zonkuja wano Nali justi ntegedde wogwe oshegera nga njala kula wenkusanga naye ate mukama ananyamba noji okimanye nti nali nkwagala nnyo leka batonzesa mukulu wange tula tuogere tula nawe kalo gani leka tongobya wabala oyagala kolere kyo tewali naye banaye kalo olimba tongobya wano wange tula nkubulire olaba oyo muganda osimwagala kati waneno njagala okiwobola. Kakasa. Si mwagala, zeuli nari njagala gwe. Ato uchimanyi, ngatu ya gala kema wega karu. Ndeka, tongobya wano, ndeka. Karu katika nkubule, oleba chine. Kwega hidi mama, ndeka kwega hidi. Tongobya wano. Oleba chine chisajja, nisajja techina se. Ambe mitwale ebidi, esatu. Wampako gwe kwa wabu sente. Ndeka mkazi watu wano. Nawe, jyo. Tongobya, kwega hidi, tongobya wano. Baba kwa kukubwa nga tugenda. Asulemesa baba makage. Natuwele fena, kwa yaga lovela weka. Ndeka. Wako lwe dawe. Njaga nyo kwira nzeka kubanga. Kati liwa liwe ka walingo. Wango be wa mukuru wange. Naye kankulechi. Adene wano nesigame atira bele omugobye yawo. Dabiri ebyo libireke nabiva ko nkugambye. Njaga echande eta wano nga ntegedde goshegede. He? Oshegera bulungi chekamba. Nchewuri ane wano wendi. Wababa wene wene basa. Wonuna yankuma ko mira wano. Kankule chintu chimu. Ochimanye. Nti ndabi kanze na ino. Nze na ino omukisagu. Okakasa. Wetu gile jolami. Omukazi ya seducinga kalule. Uyo omukazi uyu. Mulaba. Agenda kweri gumanichi. Mulaba. Niyawo mulongo mpa magezi chimba. Ate kukolele ti. Mpa magezi chida. Abantu wafana na ngabu. Yabaliza amwe baseko. Wetu ula tuogele. Ate kugambo tuule tuogele. Ogani. Wisibyo kumuganda wa kumuganda. Ochimanyi, nawe la bide mabigeto ya gali miakili. Ndeka baba tamu, tongo visa baba wanwesa. Okugo bakuchi, nga tugenda. Kati eno ye nyumba jola beyoka. Wango ba, nevaye, ilani wana kapijon nondora. Neda, zo mkugambye nari njagala. Nega soka imuganda ampuwe mitwale hili. Esatu, nzo sende. Wampako kwa usente dalango uchanda gali. Okakasa. Wabumpako, wampanga sente nyingi. Oshegera ato kuvena yukana nawe wena no yavuwala bulicho ochanje omukisa buli munji ledda yo ledda yo ayo njagala tutese ochiulira njagala tukwatagane bilie byemabega biveko oshegedde ono muganda otakwagala goloza kwagala akwagala kochi sokola mikati laba tamanji osula tamanji just nze nali mutadde ku test ndabo bakufako wango bali wendali. Ezile walala. Ulira, yakunonyayo. Baba nanonyayo na. Yakunonyayo, yakunonyayo na kuleta. Wale uwe. Kati gonyumira soka kufume eno jo badde. Wale wanyumira njo. Wasingi omufali. Kati kankuburi. Nina kujendena. Anti tunule eno. Kubulire. Okufuna. Tulira. Chimanyeti omukisa gwo guli munze.
Oshagedde. Ekikaka sandala muto. Guli mu zero kuvolwa lero. Njagala ebya muganda obikole ki? Obiveeko tutandike bya Felipe oshagedde. Tupange bya Felipe ya oshagedde. Ne ba wanachi. Ah tajja kimanya zuri simwagala nawe. Mumpa magezi kimuganda. Mpa magezi. Ya maliza mwe bazeeko. Kati abasana kolera kya. Uyo. Chile chika mochi ya kugama ndo chia kufanga wajju sa chisa chikole dao. Wana inangisi. Mpa magezi chimu ganda. Ateze banyo. Banyo. Hapo simba te mbuto ni. Uyo. Uyo. Uyo mganda watena sirimu. Ah, mulina. Katungasa mwebaseko. Shagende, shagana. Shagende. Omukisa gwange. Omukisa gwange. Walabu siru wabakazi wabutu use. Membera zao. Tebasana kutema atema butemi. Jagaloka kane. Bagwana kutta baveo bansumba le. Omwana kayamba obuyambi okuva mukyala ali kulirira abona abona. Akulide. No yo mukazi neje mujje wa. Akulide, oyagala che kisinga kawo. Agate, kati tukoze tutya ko echo chenkugambye ko. Mbembanga ndi mulwadde. Bobanga oli mulwadde nawe ebyo tonyumya. Okimanyi nti sirima asinga mbafumbo. Neka kasotya. Tuja katirinda ko wanjagala emyaka ebiri naye nga sasobola kulwala nawe leka. Obwo bukodyo bwammwe bwe muteekawo. Tugende nawe ezo oli si kya mwagala. Mbadde ndudde nawo. Kamuko kawe. Naye baba Muganda utajia bima nyoshegira. Oh, na bima ya. Tasobola bima nyana utaru. Uyo yamwela kako kuoruo gwemzaja yabe no koma oni waka ne wano lo wakoma oru panyume nyo sasa nyo kunka bidira ate kati wanto ndino ntuvano omukwano gwaba no gwatandikirawo olongo fuso omusiru gweke nyinyini bwagamba ko ku muganda wo njagala uyo mudiro oyagala afune omukazi omukazi uyo yamuwakanyizawo si uyo temwali mudiro nga mbikanira yamuwakanya nga ekigendo yagala abere naye waka muganda wange mpa ku magezi kikubanga nange kati ganneesibye nga bw'omanyi na okay ensonga muzirabye maiko yaita kalula mujjanjabe Niyate kalule emberaze Osima yuluachi abantu abamu bafu nora devuno Bafu kaba zibu Ni bafu kaba antondo nyo ni bafu kaba kambwe Ndoza mune mtu kalule vya alimukola Kamili ya gama tigoo nyekele ya alikusambia Aliwaka atulugunya karo Mtu sibi ya huu Neka tupini jibinda kuwela Kuluna kuro kusatu Mzee wa Osima yulu Mwono linyo kwa nga mtu kubelida Tusinzida anu njino kwa nga tukutu sako Boleh cemo, abang dia belum jumpa dah.